Mukama wange. Wakisewo. Yewe lukosewo. Nawe jeba. Kalisewo. Tumugigamba ki. Emirimu gyo gitambula bukwaku. Nibwa gambulinga kampuni yagindekera. Hano najikutekera atya. Gumanye lutalo liryeri. Mbadde waggulu nga tukola nga sente sirina nga n'abaana bamanja nga serious ngo abalinga bagamba ati nze na kampuni yange. Mukiga mbadde ona akaliwo kembaddeko. Naye mukama wange ometi n'obusente bwe wampa nawulyamu enkoko n'omukazi bwaggwawo dda. Zona mwaza ne ziggwawo. Zona zaweddewo nabadde nnyina musanyusamuuko kubanga tolaba tubadde tulya bijanjalo mukene kawunga nga kugamba nga nange mpulire enkoko njiyoya ne mukyala wange ngera nakyo nga we nayogera ku nkoko naye yawulanga esanyulize. Kali obusente bwonna kwe kubutwala nagenda yaŋŋamba yagula enkoko ya mitwalo egi ena yabadde nene twagidde ffena ne tukutta mitwalo ena twayonoonye ssente awo. Mukama wange twade tukoye ebijanjalo na kawunga. Kiraba olaba mbadde waggulu nga nagwanagana n'abakozi nga bagamba ngo nze ntambula naawe ngusimanyi ngeri gye ntambula naawe mmanyiwo ssente we ziri woli naye nga nze gwolaba mbadde era bwolaba zino saawa nga boogera bingi ne boogera bingi nange paka we mbadduseeko. Mukiga abeera mugumu bagala akasente nafunye omanyi nafuna ddiiro eyakapiito. Naawe nani kapiito yaguze ennyumba. Yaguze ki? Ennyumba ya miliyoni aga 3. Nedda sevu sikizwala kikiza mukama wange yadde oli mukama wange ne walimu ebintu byonimba byonsobola kukkiriza. Yaguze ennyumba ya meka? Bukadde 3. Kapito no weminzaani. Wa minzaani. Kirigeza nange ngala gula mu nyumba. Ugwe. Kumanyi gange nze genyina genkozesa nga abakiga tusobola kufuna ennyumba nange. Tekisoboka mukiga. Kale kyogamba kapito weminzaani wawe yagifunye ate nze akozesa amaanyi nga tenkole ewuwo. Okujjako gogula ennyumba okola emyaka nga 7. Nze tosobola kunfunira ennyumba nange ninkola mpolampola nga bonsasula ennyumba yo. Nani kapito yatunze ettaka lya jjajjaawe. Yatunda we yali. Se jangu nnyo. Nange waffe tulina ebibanja binene mu kyalo. Gye tulundirako ente tulinako n'amafaamu tusobola nange sobola tundawo nange ninzija ningule Kampala. Olya mukiga ettaka ly'omu kyalo ligeregerane lya mu kibuga. Ly'omu kibuga lya bbeeyi. Kale we kiba kiganye nze nfunirayo akayumba kabikona kosobola okunfunira nange mpona obupangisa osobole kunsasula nga wesasula mpolampola bwozitema. Mukiga ndaba ekitekisoboka. Ekyo tekisoboka kyogamba ffe abakiga tugenda kufiira mu muzigo. Okujjawo mukiga olaba nga nkongezza omusaala awo nsobola okufunirayo akayumba akatonotono. Kireza mukama wange nkole nnyo ojja kunyongera ku ssente nange onfunireyo ennyumba yonna mpona obupangisa. Nja kukwongeza omusaala kasiba n'okola obulungi. Omukama wange gyobola nkwagala era nze mukama wange zaali kunkyaya sijja kulimba kuba tujja kwawukana naye afadhali nze nsigale naawe. Kale kubanga kati nina okukola nnyo oba nkola kiro na misana nteekemu amaanyi n'abakozi bonna mbavuge mpaka we naafuna ennyumba y'okusuulamu. Oneyanziza kasoba naye nga mukama wange nanyongeza ku musaala. Musaala nja kukwongeza. Nze sijja kulimba olaba ne bakwano bange gye babadde nga bagamba oyo mukama waffe tatuwa ssente mubeera naye gomanya ebibye naye sirise nga bakuli bubi. Kale ekirungi nzize banga ssente nzirina. Ssente zo zirina. Nayawudde ekibulooka. Ndowooza abakozi tugenda bamaliriza. Abakozi tugende tubasasule. Kale nga boogambye katugende aba babiri nange mbaliyeko obunnya bagati nzize na bozi bakirabe nga ddala enkwatagana weeri tugende mukiga tugende basasule. Kate gwatambula yenyola kiki? Nasenga twakatambulira mulamu tumunonya tetumusanga. Nze nkoye tuli mukubo tambula butambuzi tudde eno tudde eri katugenda munoonyezaawo otamayi kubanga eyandi tulagiridde gyamulese ate onsikambudde tumulese waka gungambye bugambi tudduka negye tulaga tetumanyiyo katugenda kumunoonyezaawo. Mpoze yabirese tumulese waka ate oli mutuufu eyandi tulagiridde ate tumulese waka kati ate obambaddeko ki? Ekikulu nako buzibu bwako bwe katuuse katandise kulokompoka kali mu bitabu kakwatako katugenda munoonyezaawo tufudde. Naye senga naye gusinga gwe kati tegunsinga mbadde mpunze omanyi kati engeri oli gyali mwana wa mwannyinaze ate nga ye musika wange buli kimu ekyange yagenda okukitwala kati mpunze n'empaala bupaazi bwentyo kati ate oba tukoze tutya? Kati tuddeyo waka tumusanga tulagirire gyalese mulamu kuba tugenda mmalako KIRIBEDDA nga tunoonya lobi. Kyogamba tuddeeka.
Ante nakonze kanyiziza dda kalokompoka nnyo kuba kati singa ekatuukidde we kaŋŋambidde nandibadde nadduse edda ne tutuuka waali naye yaze mu kulokompoka birala ebitamukwata nako nga nange tebingasa ambulira SST kati bingasa ki ebyo kati oba si ekyo tugende nga tubuuza ku bantu bateekwa baliwo amulabi tetusobola kgenda nga tweswaza bwe tutyo ye abantu abakitegeera nti nno Robina yagudde eddalu bagenda kutuyisaamu amaaso n'okutusunga bakitegeere nti nno omuntu waffe yagudde eddalu ekyo nyaawe kya buswavu twagala bino ebintu tukyekuumire nga kyaffe abakitegedde bwe bakitegeera naye nga abasinga tetwagala babimanye katugenda mufuna tutya olaba senga eddalu lya mulamu terikyali lya kweka kuba omuvubuka ono wajjidde waka atugambe nti agudde eddalu goza baakamulaba bameka era kati bamulabyerabye dda ono yekka yawe yabadde yakamulaba naye obuzibu bwekakoze akantu ako singa wekatuukidde wekatandikudde okumbuulira nti Robina yagudde eddalu nandibadde namuzudde dda naye kazaawo okulokompoka akoogera bino okwogera biri kwogera ebitakakwatako ebitangasa kati era senga naffe kye tuli mukola tuli mukulokompoka twandibadde tugenda tunoonya mulamu naffe wamma ate tuli mukwogera kati tukoze tutya tuddeeka tudde eno ate eno gye tuva senga senga oba kiki zebaleko kale afande naawe gyeba zino zidduka zibadde ki talina kyabadde tewali lwaki olaba kino odduka kati obadde osuubira kyoli mulalu tunoonya munoonya muwonge kuvadde ebintu byo byebyo ne mu kibiina kivala wali totegeera bulungi ng'amagezi go manafu nnyo Robert totandika kuva dda nga tusoma ng'olina embeera eyo bwotyo nga bweweyisa naye ebiri byali byaluli nga tukyasoma si kati ssebo nze ndi musajja abuvunaanyizibwa nina omulimu nze ndi musomesa wa SST ku KIRIBEDDA primary school gwokola mulimu ki nze neewunya n'okwewunya twasomanga ku ssomero ng'oli muvubuka mugezi naye kati oli ku kyalo onywa bunywenge mpozi n'abakazi kati amagezi go gaakusalira ki ate namwongeeka kunyoka bunyoosi ate kiki gobireeta kuva dda nga tusoma nga bwotyo bw'oli oyagala okweragaalaga simanya wammwe mulina ssente naye ssente zammwe siraba kyezikugasiza kikyezakugasa kati zirika naawe ebintu naawe ogagenza okukaaluuka bukaaluuse njogeddeyo akagambo kamuko kakuka naye gwe ebigambo yiwawo biyiwe gwe bwotyo nkumanyi kuva dda bwotyo olina olujeregerero sebo gwomanyiza abazadde bennyambye okusomesa abaana baabwe ate gwagambyeko no talina mulimu akola mulimu kyoyo naffe tulina ebbaala asiba anywa bunyumwenge ebbaala agisuddeyo kenyini yagwenywera mulimu kyogwo somesa BSST nabo bujjo bakaabukabusiwe batyo amanyi n'olugezigezi muntu bikwata empolampola nyamba nkuyambe anti ekyo kyewalikoze naye gwe totegedde nti ndi mu kuyamba gwe kankubuuze eyagudde eddalu si sisitawo sisita wange ene nawe omumanyi wali omukwanyeko naggoba olwokuba tiwayise levo ye kati ate embeera ki eyo gy'oteekawo mbeera ki gy'oleetee ate tuyambagane ekyengezaako okugamba ekyo singa kyewayogedde naye okusinga okwekalakaasa naye naawe totegeera bwona otutambuza olugendo tunoonya kava kasasiro ku kasasiro nga tetulaba muntu kati obadde osuubira tugenda kukola ki gweobadde oyagala tukole ki obadde wamusibiddeawo nti ogenda mumusanga abo otujje mu buliritiriti nga manyi n'omulabi omanyi waali kitegeera kati buliro ono abakazi nze mbewunyo bamutegeera ddi muganda wa sisita wa bbaawo ali mu kulya ku kasasiro gw'oli wano olowooza simanyi olowooza buliri olowooza bagambye bujjo tetukimanyi nti n'omulalu gwe yakakisooka okukitugamba abebi twetaaga kaluka sikwewuunya kakaziko tekalina magezi obadde okimanyi ekyo seetaaga omuyisemu amaaso nga nange wendi naye era Robert nze seewuunya kuva ddanga era obuwala bw'okwana buli awo buli low class kubanga teriyo muwala ategeera asobola kukkiriza Robert okusinziira ku mbeera kuva dda nga tusoma nga bwotyo bw'oli aye nawe leka kuvuula nnyo leka kwita buwandikomye muwonge yankugamba ge mazima ku kitiibwa nakuwadde ku kitiibwa ng'omusomesa ow'SST simanyi ati kati mukazi wa adandisa ate okumanyiira andi tugende mpolampola ebintu gwabikayusa otukubisa enkuba otuzunziza gwe wobeera gwe mazima oyinza kuwulira otya ati tuli mu kunoonya mulalu gwe bagambye nalese musibye ku nkondo nti ali awo
kati tuno tugende tweyongereyo bino ebintu bya Luganda si byakudda okukaluka bukalusi Taina na common sense uyalabye omulalu yali mulese nga asobola tasana mukwata namuleeta osobola okukwata omulalu n'omuleeta neze kankusa anyway kankusabira ogenda osobola okufuka omusomesa wa second otherwise musaasidde tugende nagambye nabisoma ddala kuba omulimu gwe sinnafu tetulina buzibu afande kati oba tolina buzibu lwaki odduka okufiira mu kitooke kyagonja nga n'obukuba butonyerera mazima nze siina buzibu abantu bakuno bampalana buwalanyi nze siina mutawaana lwaki bakuwalana abantu lwaki bakuwalana afande tebanjagala nze gwolaba nze namusoke netundira manda gange siina mutawaana mpozi n'okunoga obudagala bwange obulaba tebulina buzibu bwonna naye abantu bakuno bampalana kati bakugambye muno namusoke naye bampayiriza kati dagala oginooza zaaki nsijjanjaba abantu kati olaba wamma afande muwala wange yagudde eddalu kati nenoga eddagala ngende munoonye mujjanjabe naye nga siina buzibu afande siina buzibu senga wange talina buzibu kati talina obuzibu lwaki adduka atalina buzibu afande tuli bulungi oyo nyaba alina obuzibu alikuwa obuzibu ekitegeeza gwolesa omuwala we okugwa ddalu nedda afande kirabika musamize omanye omusamize yamukwana kati bwamukwana nakola namugaana kati ono omusamize leka nakola obudagala bwe bwamusudde eddalu naye nga nze siina mutawaana sengubadde ki owange bano bafande balina okumanya buli kimu balina okumanya ebyama byonna kubanga bamateeka be batukulembera mu ggwanga kati nina omubuulira byonna bitegeere afande wamma kyekyo siina mutawaana oyogedde bingi sibitegedde ddagala musabaze ddalu sibitegeera nje olina kugenda nenje wandike statement nje afande kopolo nje nsazewo nje nze wano kitundu okutereza KIRIBEDDA wano kitundu ensobi yenna nze njitereza okitegeera kati nkusanze nje tulina kugenda nego tugende mu polisi ogenda wandike statement no nyabo tofukamira wansi tugende mu polisi genda wandike statement nyabo oyagala nkozese force ya polisi nina kamata kwa force kuja kuongea ku polisi weko na buzibu yiko mimi hapana sikia kuja tuende tu afande omusulo gunuma wanataka force ya polisi wanataka kuja tuende hakuna kufuka iko toyi afande kuja kuyika mu ogena fuke kuja tuende kuja simama ati simama tuende kuja tuende unakata tuende yimuka mimi nasema yimuka tuende simama tuende ku polisi gena uandike statement simama hapana simama leo kuja tuende ku polisi kuja afande kali akana kande sisobola kukata hapana kuja tuende kuja Okay, sente kanzikuwe baby sendo zimpa genda mu ddwaliro tolooza nti kikwagala nze nkwagala onjagala baby bannange ate nozimpadde zonna sente ziwera kwebale mukwano baby bannange omanyi bulijjo abantu baŋŋamba mbutonjagala nze nkwagala babadde baŋŋamba Kamadi mukadde takwagala ate oyagala muzaalira kati leero siddamu nakuwuliriza bigambo byawe kondaze nti ompa ssente zino ngende mu ddwaliro bano ono omwana ngenda muzaala mulabirire sisobola nakunoba sikyatagala tutegala n'okunoba byokunoba bijjireko ddala kati ngenda mu ddwaliro bebi mbadde manyi togenda mu ddwaliro ogenda kuyisa wa mukwano gwo mugende babiri mukwano gwange bebi kati ompadde ssente abasawo bantuma ssente oyo tetutawaana sigenda genda naye kasita ntutte ssente abasawo bajja kunkolako oli nali mwetaaga olw'ensonga yali amanyi olubuto ngeri abasawo gye baŋŋambamu ajja kunnyonnyole naye kati ne bwe simutwala munange nze nandikuwerekedde naye mweŋŋamba nti teseetaagibwayo bebi naye tolaba ng'oli mukadde ekyobukadde kitegeeza ki tolaba afande nga yatusanze wali n'ayomba n'agamba mbu osaana kuba kitange yabyogedde kati abantu boogera ebigambo bingi
ate bye saagala ebyokuddamu kuwulira mutuufu mba nswala. Ate oswala kinga wanfuna. Nakufuna n'abantu boogera nnyo. Baby naawe nedda saagala nnyo bintu byakwerabisa ekyo kimanyi. Kkiriza ogende ewaka. Laavu nja gikusanze ewaka. Kuba kati abantu boogera bandowoozesa okugamba nti oba nakola ensobi. Eyakyati. Okubeera nga nkwagala. Abantu boogera nnyo ate saagala nnyo kwerabisa. Kale kasanze nkwagala kangende waka. Ye baby. Ojja kunsangayo waka nkire nga nteekateeka ebyawaka. Kale baby. Olaba bebiyo. Mukwano. Amazima nyinayo ka surprise ku kino kyonkoledde. Mukwano ka surprise kyawe. Olaba bebe. Mukwano. Omaze ebbanga ng'oyayaana oyagala kuyiga buzina kati nange nfunyemu ekirowoozo mulo ekyaddala nkuyigiriza obuzina tubeere nga tutambula ffenna masitepu. Kyogamba oyagala kuntwalanga ku bivvulu. Bwe kigenda okuba. Nno njigiriza amazina. Situkirawo. Bebi, ekyo kye ngenda okuwa mulo. Okikakasa. Era njagala kaakati waliwo wano omuziki gwatali wange gwe tuba nkuyigiririza okitegeera. Oba oyagala kunjigiriza amazina gira mangu tugire yanguwa. Okitegeera. Teeka kukasoba ngunjigiriza amazina. Mulo. Soko yimirire bwoti. Uye. Come on, ngenda kukola bwoti. Soko kikoli. Nkulaba Ne kano baby kanyuma. Baby okimanya ako kayize. Naye kanyuma. Kati njagala kano. Kolamu bwoti, kola bwoti. Kikoli. Nabo nakasobola. Kangu nnyo mulo. Nkole bwente. Nkulaba ogirira. Kyateeka ng'ekigalo kirina bbawala. Kati style just okitegeera. Kati njigiriza yakala. Ako soko okanyige n'amaanyi mulo. Kale nno. Kola. Okitegeera ki? Oba. Banna, ono mwalo omulungi naye yagudde eddalu. Ene embaga enyumye. Amayembe ne mandwa obyagala. Ono omuwala si alina oluganda ku Namusooke. Bannange. Omperekerako. Mbatuwa ekitiibwa ono. Ate nnoze kugole. Banna. Omukyala Namusooke nga mubi nnyo. Ku radio ne ku TV ne simu bakkubira. Bane mukyala Namusooke mulogo. Bulijjo mmanyi basaaga. Ne mukakasiza mulogo. Jjajja Ddungu ayize. Bannange. Ono eddalu lya ddala. Yeggwe Ddungu omumanyi. Kale ffe mpewo tetufuuwa. Petwerereyo mu nsozi. Mukyala Namusooke. Bambi, perekeraako.
Banna uno mukyala nga mulogo. Tugenda mukolera ki ku kyalo kuno? Nkuba amayinja ggo. Bampita. Bampita. Omwami wange wuuyo. Wuuyo. Bannange omuwala yagudde eddalu bya ddala. Mukyala namusoke nga mulogo aloza abaana be kati ajja kuddako ffe. Olaba aloga abaana be neffe abantu abaakuna abatuuze obutuuze. Kino kisusse. Mukyala nga namuwona nali siruguddeemu. Mukama webale kumponya mukyala oyo mukyala namusoke. Singa ekitegeeza nange ndi mulalu. Bobi, walaba bwogenda okuba kyo. Kyokoma akakoze bulungi. Bulungi. Kakinjigiriza yakalalayo. Oya. Kirabi bwekito bwekino bero lyama step bwoto bwokikola nobeera wakabi nga bwoyingira awo wali bagamba kyekyo mwana abaana bakabi okitegeera Era tujja zinanga buli obuzino obulala buno obwasoose n'obulala. Kati ekyo kirabikanga ekizibu kyogenda okukola obeere wakabi nnyo. Nye naawe kale si kati mpola. Tugenda kikola mpola mulo ate tubeere bakabi bebiyo. Kale mukwano neyanziza. Bwekiri mulo. Gwe bale kunjigiriza kuzina. Ekyo kindekere.